okwanjula n'embaga ku kutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Era mukwana kugamba nti kati nkwaniriza nnyo musawa yaffe n'eyokubiri essaawa eno badde ogirindiridde ono nno tubeerawo essaawa 11 mpaka eno kati ziri 12 si kyekyo kebera essaawayo nange yange njikebedde era nga ziri 12 nga tukyagenda maaso nagambye ndi wano ku City Bridals abakyala bana bambadde gawunzi ennungi ennyo naawe osobola okujambala. City Bridals is the #1 bridal company. Yalina gawunzi ennungi ena changing dresses ennungi gutunda baawe nyambadde kale nze siri mugole era senyumi nnyo naye gwe omugole bonna ajja ku City Bridals nafaanana otya ali wano Kamukamu Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF 34 mukwano era nga munaye nkugamba kakati mu kaseera kano Gomesi okimanyi wino zijja Gomesi zonna okunyuma kwenyuma ogenda wa Maria wali eri ku Zai Plaza ate ng'enviri ne makeup n'enjala mbikolera ku Sharitas Hair Clinic abagole tubakolerako ddala mu kaseera kano tugenda ffenna Luweero Wannonda Kyambogo mu maka ga Muzeeyi Seruyange Livingstone eyo nno amaka manene galiko faamu ennene bamanyi ng'omulimi era omulunzi wadde nga amakage ag'omu Kampala gali luzira bugolobi bobeera ogenda kunya takisi z'eluzira bugolobi ozitegera mankuba bagamba luzibugo babeera bagamba luzira bugolobi kakati omwami oyo Muzeeyi Seruyange Livingstone weruzira bugolobi naye nga gano ge makage ag'omukyalo wanene naye tolaba nti nno wanene n'olujja lunene omwami Kangome Darius yamulaze nti daddy I have the potential era ngenda kubeera ne muwalawo mulagiravu yonna because she's a very good woman era ng'omukyala bamuyita Ruth Nacheyune. Darius yajjuza olujja lwa taata abakomi banoonya we bayita abakadde bayinze okukima ebirabo n'omugole omukyala nanoonya okufukamira nga talabawo ng'omwami we ajjuzaawo byonna mukwano. Mukyala Ruth omwami yagambye yabikoze lwakuba nti oli mukyala mulungi olina empisa olina eddiini oyagala abantu ate olina emikisa. Ruth naye yamuweereza maama otuyimba twalaavu. Ruth yambadde gomesi ennungi Ruth Black Beauty. Oh my God, I like you so much Ruth. Kati gende mukwano ku mukolo gwo na buli yabaddeyo mwenna mbatumidde nnyo ne Roda nkwagala nnyo kati gende Luweero Wannonda. Ku mukolo guno ogwokubiri tuli Luweero era nga tutandise ne decoration nga ku kwanjula tumanyiddwa nti batera nnyo kozesa shouting colors bwe bati bakozesa white, orange ne green ate nga yo bridal tent oba tent omugole mwagenda okubeera nayo ba decoratinze bulungi. Omugole omwami mwagenda obeera bataddemu fresh flowers, round tables, mango juice, champagne, soda, amazzi, fruits kwegamba bambi balaze abako customer care. Mu nyumba engoye z'omugole omukyala bazipanze bulungi era zagenda okubeera ng'ayambala. Abako batuuse era nga bakulembeddwa kye bayita band bazina ekigulaluzi kya crate ya soda.
funa linnya ki era lyaki omukulu Kizito oyawummula ndi naye obanga oli naye ng'olina muto oyo kyakubali nkutunudde gy'oli mukulu alambula etaati nti obanga olina ne munno oyo kyakubali nkufe enyegenya mukulu mukibirizeemu ababiri mwembi mukulu mutuuke eno obuuyi buno ekyamazima wenaakulabirako mukulu kansijjulidde mpolampola kubanga omwana omulenzi gwonsindikidde olwampadde akazina byonanga matwegirise mukulu bwekyo nensojjula embeera bwentuma oyo omwana w'obulenzi mukulembeemu batwale direkiti batwale direkiti abasawo bayitiddwa okusobola okugema okubalamba nti bano be bako mukadde wange omulungi abaana b'abasawo bakoze ekitali kyamu kwebaza olw'ebirabo eby'abaana maka muno obaleze n'okubakuza ngera amaka galimu eddiini batandise nakusaba oluvannyuma ekitiibwa kya Buganda ne kiyimbibwa anti twabadde luweero sirisa olyokaano lwonna mu mitima gyaffe n'okusinga lw'obudde okuyita byonna ebinaayitibwamu bibeere nga biweesa ennyanja ekitiibwa tandika amaka amajja wakati mu ffe mu butukuvu tooke tweyongere okukusiima byonna ebinaakolebwa bigulumise n'okuweesa ennyanja ekitiibwa mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amina. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. abasawo bakomezaawo ripooti olw'abaana ne bajja ne basobola okubuuza mu baana mwabaddemu n'abambadde emishanana anti omwami Munyankole nsanyuse okubalaba bassebo naffe twesiimye okubasinkana b'omusawo eradde bassebo eradde nnyo omusawo sengana bassebo omusawo musibye mutya nno eradde bassebo tuliko amakubo atujjidde mulimu eryakuyo twesanze tuweta ddala balaba banyabo oli bamusawo eradde banyabo eradde nnyo omusawo dana banyabo bulungi bamusawo musibye mutya nno bulungi banyabo kuliko amakubo mukama tumwebaza tuleese bulungi weewaawo omulimu gw'obusawo gwe mulimu gukutasiza okubeera omulimu ono ye nga tagaba ne mwangu okuvaawo obubuyi buli owayi gwe nga togaba mukadde wange biriko akawuntabilite tebiriko biri mukadde welira dokita Seno. Ennyo ssebo addiŋŋana amawulu yagajjako omukkuta mukadde wange omulungi yampa sisobola kulaba nempisa nga siikireko ebinyeebwa egamba tosigala kyekimu sijja kusiikirangoko ebinyeebwa ate nga nebibisa ebirya baaba omulabyo nayambadde golopera yasembe ekimma akulabira mu ango 45 enyambala ngagga ulira madogo sese matimba ngamba abanga bato ulira nedda abakwese
sebo kwasa tobanjuliriza obudde bututwala bajja kumanya enkozesa yako. You give me a smiley face, and when you go, you turn me away. Me like you, you're the king and the queen. On your mother, somebody. Dinner that you're going naffe twesiimye okubasinkana b'omulamu. Mukama atulese bulungi tumubaza tuyinza kubeera b'amalala ng'okwali ewakiri kwajja mbagidde n'emmotoka za mipiira minene. Abantu babayise muzigo nti basaanuuka nga tebasembereyo bali batiddeyo. Ebirabo babadde bizaayo mukole ekyenjawulo fukabizako okugulu kumu obaana bataata ate bagambe nti omukazi muliro otakwefukambira tegwasitukawo akati bwoba ositukawo situkawo bwoti balagirire kuba kubibiramu experience. You stand up together. Esibatuliza networka. Science of Barabanyabo. Science of Barabanyabo. Kirade Banyabo. Masibye Mchabanyabo. Kulikama kubo. Akugeya kuli mbutonda abageya bange ye. Era simanyi bazzukulu bambazira bazaala nnyo abaana abawala bangi. Ani yagaana okuzaala gwe abangi. Batugamba nti mugenda wali omukadde yava ku family planning. Batusibyeko olukomera baganda bambala babaana baffe naffe twesiimye okubasinkana bamuko era nnyo basebo nnyo muko kulitamba kuba basebo mukama atulese bulungi tumwebaza bulungi nnyo ddala amina era nnyo bannyabo tumwajanguko bulungi bannyabo mukulitamba kubo mukama atulese bulungi tumwebaza mwebale okutulindirira olwakwisire n'olwo muhereze yamaawe amuhereza okume wansi dokurukawo abawereze n'ebizike abasigala basisa mwizitere babawereze n'ebizike ziri buli mukyaggwe nga tweddira nnyonyi nnyange akabbiro kongovu ddala wamu ne bazzukulu bambaziira era awo nno bwangu nnyo wano era nawo mukyaggwe nga bo nno beddira nakyensiga ennyonyi ebizolo gye njogerako oyinza okulooza nti bakika kimu naye we twawukanira awo naba akabbiro ku nguvu kitegeeza era si bakika kimu kubaga tuba bambaziira ebuli mu kyaggwe balinga bakyeyo n'emirembe era kyaggwe kitegeeza n'ensibuko n'ebyalo byawuka
okakasa nga twawukanira luddawa weewano wewa fe bazzukulu bano bambaziira tukuba eŋŋoma yaffe nti mukyambadde mulimu engo mweba omuggo enti bampe omuggo neewerekere muti muli bangu aa muti mwetagana kasenge mukyambadde mubaamu engo okwata muggo wewerekera weka kakati ate bali bazzukulu bali abambaziira manya abakyeyo n'emirembe bo balina eŋŋoma eyawukanirwe njagala abantu bategeere nti tuli bakika kimu bo bagamba nti bakuba eŋŋoma yabwe nti bwali bwennyonyi abuuse ddala nti ono si mwana kijjolooto nti akonkomalidde ku kyoto yeerabidde be yatta aleluya ekisimala ngu akiriyo taina ensonga ogwenda bamweta tata witu Kisho John nawe natuula ntungamo singa yaleetebwa wabula nga tanaleetebwa twasose kumanya bikwata ku mugole mwami singa olwaleetebwa natulaga omwami olweno natwalibwa mu nnyumba okuzaalibwa mukadde wange omulungi maama ito witu tetumugambawo munonga netumanya ngu Mrs. John Kisho era naruga mu kika ky'abashaaba bashaaba bashabazinga mukadde wange omulungi itwe tuli abagandagere ati ko twayikira omuganda tukiza n'ebigere tutwayikira emengo bakabagera mu rugankai nemugamba mwe tuyita nti oyo muganda gere nti ebigere bye byamuleeta taata babakubireko engalo tuli bagandagere taata abantu bakulu nnyo awo ne boba wazima muyenga, you have to kneel down in respect of our auntie. Eradde nnyo basenga bulungi basenga musibe mutya basenga temuze tukakanyemu manyina zaabo bagenyi bo engalo zimuge kati omwana w'obulenzi ng'ogabira basenga omwana w'obulenzi wamanya ekyago ekyaddono east ng'okuwaba babasengawo ebirabo mukadde wange omulungi mulabe otwogeranya nkwagala nga senga azudde mwana mulenzi oyo wewegateko engalo 5 gwe 6 batwala mu kasula ka nnyumba wulira katukigale okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako
City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampa